Byankera baaba, byankera, byankera baaba. Owekikyaba wakiki otambulanga nakyo mu nsawo, otambulanga nakyo mu nsawo, ojjangamu buli eri obutabo omwalinga butiiki ne weeragisalagisaako. Si kweraga kino, ate tokiyita kweraga. Senga ffe basajja be baaleka ali eri mu byafaayo nga oyingira essomero basooka kulaga ani eyasooka, ani eyalimu omuzibu oba onfuna. Ate abo abatalina kye baalina nga baali beeraga, kati be baboogera beeragalaga. Ne kati fe abasajja balina kye twalekayo mu masomero, tuyina tetweraga, tetweraga, tulina kye twalekayo. Naye abo abeeraga baba tebalina kye baalekayo. Kati omusajja n'olemwa ne balema okuteekako mu byafaayo. Era kati ng'oddawo nga minisitule y'ebyenfuna, minisitule y'ebyenfuna, minisitule y'ebyensomesa. Kati senga afe abasajja bwe bayita ne bateekako mu bitabo mu byafaayo nti twali si twaliko tuli b'amaanyi. Kano oyinza okagwa, kano oyinza okagwa kubeera ng'ova ku kyaki. Kano nze navanga ku kyaki olw'Essande nga ne wentambula njija n'omuddo gw'obumyu, ne ntambula nga nva kuula omuddo gw'obumyu, ate nga mmanyi nti nno wemba ekintu nakisoma mba kyandi mu bwongo nakifuna. Kati nodda kwabali weraga na butabo butono basajja. Kati nze wentambula n'ebinene ebitabo bye natuukamu byokka butiiki. Alaba ate kino kigambo ki andagolo andagolos oba just tambula na kitabo ekirimu butiiki ojja kikuba. Ne kati oli neyeeraga ne bugulu kiki senga tuli mu bitabo biri ebya waggulu ndowooza onfuna. Abaali tebalina kye baswa bebeeraga. Naye laba abasajja, byankera baba, byankera, byankera baba. So olabe wano bana baali bakugambye biki? Anti kati guneera ate kati tuli ku mulembe mupya, ate kati olina okyusaamu ekintu ekyo ng'okola kyokola. Kati mulembe gw'abaana asomera ku masimu. Neffe dda twetikanga kitabo kyeriko kiriko multiplication table n'okyetikka n'ogenda nakyo. Naye kati baana bagenda n'amasimu, mulembe kati obwongo sharp, sharp, sharp. Omwana ali sharp nnyo. Wenjagala ekigamba sharp, omwana nga teyina. Kati watwala esimu kusomera aba sharp, ebirowoozo byonna biba active nga kyalowooza akimanyi kusoma. Naye twetikanga twetikanga omulundi ekisabika ekino eddiba cover book, book cover, multiply, twetikanga multiplication, omulundi times, twetikanga times, akapapula ka Times tutwala n'okopako Times n'okopa nga bakubuuziza omulundi, nga batubuuza times okuva bbiri emirundi paka 12 nga wakazuukuka asubuhi. Omuswahili agamba, "Asubuhi tita kidogo wapi?" Omuzungu n'agamba kujja, omuzungu n'agamba, "Wake up early." When I was wake up, when I wake up in the morning, oh baby. Waliwo akayimba ak'omuluzungu, wake up in the morning. Hey. Kati senga ffe abasajja be nga batuteeka wali eri ku class board, ku class board, nga buli mwana ayingira agamba, "Laba abasajja bakolanga emmati." Ate nali mukabaka mu math, English, social studies, social studies, nga social studies mukuba budinda oyo ye social studies sima science. What is simanga 4 C 4 C sima 3 F G sima four sima grow food simanga bibizi bane twasoma bizi ne tukukuka, twakukuka bizi enjuki wakabi drone bee, queen bee, wakabi omugaso gwayo anti ogumanyi. Jasi kukola buli mulimu buli awo, kuweereza mmere wakabbi, kulabirira kwini. Kati omulimu gwa Queen Bee, omulimu gwa Queen Bee njajji banyumiza lulaba omulimu gw'enjuki. Okitegeera? Education, education, tiiki z'okulema. Fuba nnyo okulaba ng'otambula n'ebitabo bye watuukamu butiiki ku ssomero, ng'otambula nabyo ebijjukizo. Yii, shia tiiki njereere, w'ozirabamu n'oddamu amaanyi. Kati n'olaba oli ate abasinga okwera, kati waliyo eyeeraga ye yalinga feeriya, naye ffe tetweraga. Byankera baba mbwe abalimi abaagalana be balima akambugu enkumbi. Kati nze nayimba nti abasomi abaagalana be balima abalimi abaagalana nti byankera.